Okay, omulabi wa Next Edition TV nkwanirizaako yonna gy'oli gy'osinze bakwogera mu maaso n'okuba ng'otulaba mu bitundu by'eggwanga byonna eby'enjawulo. Okola kya bbeeyi kusaba okusubscribinga, okusharinga, okukomentinga n'okutegeeza bannyinaffe abalala bonna abatannaba kuba nga ate bategeera nti guno omukutu gwe balina okuba nga bafunirako ensonga zonna bakitegeere. Omwanjuzi ate omutesitesi wa puroguramu y'olunaku olw'essekanyolya yayenze muzzukulu wa Kyaddondo Frank Asirye AKMC Mayor ate nga of course gwe naye ku kamera simulalamita Marvin yagenze maaso n'okuba nga abikwasaganya butereevu. Tukuweereza sinzira mu kibuga Kampala ekikulembera Omuloodi Ssaalongo Erias Lukwago eggwanga erikulembera President Yoweri Kaguta Museveni. Era nga tugenda tambulira munda mu ggwanga erya Uganda ebikyali ebitalo mu bbanga eritali ppanvu nnyo nga twakamala okufuna ekyekango ndowooza omwezi nga gumu n'obutawera nga twakamala okufuna ekyekango e Kasese abayeekera abagambye okubeera aba ADF bwe bakakkana ku bayizi ne babagajambula ne babatta abayitirivu ennyo. Ensi ng'ekyagera mu maaso n'okuba nga yeebuuza ki ekiddako ejjukira nti munnayuganda gwawuliriza oba gwangoberera ebipapula aba ADF bazzeemuko ne bawandiika epapula ebadde bigera mu maaso n'okuba nga biralika abantu ab'enjawulo nga bakyagera mu maaso n'okuba nga bakola ebikwekweto kwabo bonna be banaagenda nga mu maaso n'okuba nga bagwikiriza ekintu ekyayongedde okuba nga kiteeka ebyokwerinda ku bunkenke era ne kiwaliriza gavumenti y'eggwanga Uganda ekulembera Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni okulagira ebyokwerinda binywezebwe mu bitundu by'e Kasese. Ebintu bingi nnyo biyise bigenda mu maaso n'okuba nga bibeerawo nga byeraliikiriza olunaku lwabadde lwakusatu ekiro ekikeeseza olwokuna kigambibwa nti waliwoko abayizi b'essomero erimanyiddwa nga Nakanyonyi secondary school mu bitundu by'e Mukono abasoba mu 2 abaalidde obutwa. Emmere gye baalidde nga okyeggulo baaliiriddemu obutwa era nga kigambibwa nti abayizi bano batandise okuba nga beemulugunya ku mbuto ezibaluma n'okuwulira embeera nga si nnungi ekiro nga bamaze okulya ekyeggulo bugenda okukya okufuna kye tuwandiise black tea oba ekyenkya obubonero ne bweyongerera ddala. Gibadde miranga nakwaziirana mu bitundu by'e Mukono ng'abazadde badduka okulaba ogubadde ng'emirambo gigaŋŋalamye. Kibi naye ndowooza tusabire eggwanga lyattu Uganda. Ebintu ebimu bino tubibagamba munnayuganda naye njagala omanye nti ekiri munda mu ggwanga Uganda kyongera okweraliikiriza bwe tuba nga tuli ku levo ey'omuntu ajja nadda ku mwana w'essomero ali innocent atalonda na kulonda twandigee nti oba kiri political naye omuyizi atalonda n'omukakkanako n'omufumita ebiso n'omutta n'agezaako okulaajana n'ogaana nga tukyali mu ebyo mu bbanga ttono nnyo nga tetunnategeera na kiki ekigenda okuddako. Abayizi bwe twogerera okusinziira olunaku lwajjo bwe bwazibidde nga 6 be baakamala okulugulamuko obulamu abalala nga baddusiddwa mu malwaliro nga taasulewo yali ku lumwa gwa buli muntu. Okusinziira ku mwogezi wa police Metropolitan Deputy Police Spokesperson oba omumyuka w'omwogezi wa police munda mu ggwanga erya Uganda Lucas Gire agamba nti abayizi batandise okwemulugunya nga bakaaba nti embuto zifuuse embuto ku lunaku lwabadde lwakusatu ekiro bwagenze okutuuka olwokuna ng'embeera erabise eyongedde okuba nga eggayagaya eyaviiriddeko abantu abalala bangi abaana okuba nga balugulamuko obulamu. Okusinziira ku abeerabiddeko n'agaabwe bagamba nti buno bwabadde butwa bwennyini kale ng'okunoonyereza ku kiki ekyaviiriddeko abaana kuno okufa akiyinza okuba kwegamba kumala budde ngaayo ky'omusota anti ne bw'onoogwokya munnayo ate ennyama gy'onoolya. Kakati munnayuganda gwagenda mu maaso n'okuba nga ongoberera yonna gy'oli. Okusinziira munnayuganda gwagenda mu maaso n'okuba nga ongoberera bino byonna byagenze mu maaso n'okuba nga bibeerawo abayizi baddukisiddwa butereevu mu ddwaliro erimanyiddwa nga Naggalama Hospital mu bitundu by'e Mukono basobole okuba nga bateekebwako kooba kye bandiise obujjanjabi obusookerwako era okkakkana nga ze twandise samples zibaggiddwako okutwalibwa eri mu gavumenti gye twandise analytical laboratory mu bitundu by'e Wandegeya okusobola okuba nga banoonyereza ku kiki ddala ekyaviiriddeko entata eno eyagenze mu maaso n'okuba nga eviirako abayizi bangi nnyo okuba nga baggulamuko obulamu. Ekyenjawulo ekiri mu ku butwa
olwaleero nti omwana asobola okubanga awonye naye ayinza okubanga asigayiza damages eziyinza omuaffectinga in his or her lifetime ebbanga lyonna lyalimala ku nsi. Kitegeeza nti bw'aba tafunye medical attention ey'amaanyi kino nno kyandimuviirako okubanga mukazi wattu oba musajja wattu obulamu bwe bwongera ddala kwegamba okukyankalanira ddala. Ekibuuzo ekisigala kyekyakuba nti ani ali emabega bw'obutabanguko obweyongedde munda mu ggwanga erya Uganda. Ebikolwa eby'obutemu eby'obutujju because kino kivudde ku kyetuyita nti butemu wabula butujju. Muntu bwatta omuntu atalina musango. Omanyi mu nsi z'abazungu kye batera tusingako balina kye tuwandiise security balina kye bakola kye tuyita ekyokuba nti tebakulembeza ani yasse bakulembeza ani yasindise. Wano njagala owulirize bulungi bwe tuba tufunye akadde okunnyonnyola ku nsonga zino. Mu nsi z'abazungu ezikuze naddala eziri mu mbeera eya security okubeera nga y'amaanyi tebatunuulira nnyo ani yakikoze. Olwaleero wano mu Uganda ojja ne weesanga munnayuganda mpuliriza ng'olwaleero kaweefube ali ku ani yakikoze thani okunoonyereza ku ani yasindise era kigendererwa ki. Era olwaleero ogenda ne weesanga nti abantu babasimba mu buguli bwa kkooti nti ye yatta Mavini munnange yanamutta n'osanga ng'oli asingisiddwa omusango naye nga tetutegedde what was the uproot, what was the cause ye yaleetera Mavini okubanga alumba omusajja oyo n'amutta. Bwe twabadde tulaba obutemu bwa munnansi wa Isirayiri yakakanye ku mukazi we n'amutta ow'ekyotera sayidi eyo izit Masaka. Bwe babadde bamubuuza yakkiriza naye nti namusse yannyendako oluvannyuma lw'okuva ku DNA omwana w'emyezi 7 oluvannyuma lw'okuva ku DNA omukazi amaze naye emyaka 9 bakoze DNA buli kimu kiwedde kizuuliddwa nti omwana si munnansi wa Isirayiri. Ono kye yakoze yayise mukazi we bajje bekkaanye kubattaanye ku nsonga yamukakkanyeko n'amumiza omusu n'amuteeka mu septic tank. Bwe twabadde tubuuza Omuyisirayiri twamugaita owaayi omukulu buzibu ki obwakutuuseeko yatugambye nti ffe mu nsi yaffe obuwangwa bwaffe kino kive tekikolebwa era obusungu nawaliriziddwa kikola olw'obusungu olwa kalica yaffe. Tuli ku munnansi wa Isirayiri awangalira mu nsi Uganda nga n'emirimu gyakola agikolera mu nsi Uganda n'ayongera okukakasa nti lyamuse akyawozesebwa naye ng'oli amaze okukakasa nti namuse. So ebintu binnya bisse bigenda mu maaso n'okuba nga bibeerako mu ggwanga ne weewuunya era njagala kugenda nga nkutemeratemera kumu ku ebyo ebyongedde okuba nga biteeka ensi ku bunkenke nga ne lutuukiddwa olunaku olwaleero buli muntu akyebuuza ki ekyaliwo. Nja kutandika n'essomero lya Buddo si gwe mulundi ogusoose enjeganga zino okubeera mu masomero. Essomero lya Buddo mwabiraba? Labira ku masiro g'e Kasubi mwabirabako byonna byonna nga tuvudde ku ekyo ekitta abakazi ekyali enansana mu bitundu by'e Makerere mu Ntebe yonna kati yonna ebyaliyo. Alabira ku kitta ebijambiya ebyali e Masaka. We still asking ourselves bino byonna bwe bimala okubeerawo tuvaayo na report ki abantu nga babanja police reports babanja b'ebyokwenda reports oba oliawo singa bino reports zino zivaayo ababadde bakola bino ebintu batandika okweraliikya. Lwaki bakuba ebituli ne bino byongera okuba nga bibeerawo ebbanga lyonna nga biyinza okuba nga tebigenda na kuggwawo nnaku lwolwaleero? It is because bibeerawo ne tudda mu kunoonyereza ne tuguma ne kikoma. Tuba tukyali awo ekitaba mobile money kyonna kyo mukijjukira. Aba mobile money ono nga babasindirira ebyasi obubbi bw'amasasi bw'emmundu nga bwafuuka obubbi bw'emmundu. Nga tukyali ku ekyo tukyali ku bubbi bw'emmundu bamaseeka wano Abaisiraamu ne bakuba abazazi okujjira obbatta obusi abanene mu gavumenti Basandu Felix Kaweesi Muhammad Kirumira Meja Kigundu Mulamuzi Kajezi bangi nnyo abazze bagenda maaso abiriga naye olunaku olwo bw'otuuka ne weebuuza nti naye reports z'abaana abantu zikomawa era kiki ekibeerawo ki ekiri emabega wa bino ekyo ekibeera ekibuuzo naye bikomawa. Jjajja Ichuli wano bwe bamukuba amasasi ne bamusindirira ebyasi
ati amuka kati driver we ne bwe tukidde olunaku olwaleero tetutegeeranga kiki ekyali emabega wa bino byonna. Minisita tetutegeeranga kikyali emabega wa bino byonna. Munnayuganda bw'olaba embwa egoba ow'ekiwempe ati nga gwewedde b'osala. Olumu ffe tujja kugezaako kubagamba n'okubakubira torch mu what is in our country ekigenda maaso n'okubanga kyapeninga munda mu ggwanga erya Uganda. Then obeere musaale naawe okubeera omu kwabo avunaanyizibwa ku bulamu bwo even before the government nga tennaba nakusitukiramu naawe okubeera omu ku basaale kubagenda okukuuma obulamu bwo. Obutemu bweyongedde. Kino nno kiraga ki? Kyongera kutulaga ki? Security yenafuye, ebyokwerinda bye banafuye, bannansi be banafuye, bubinja bw'abatujju bwe bweyongedde okubeera obungi. ADF Jamiru mukulu ali mukomera, abalala biki kyekigenda mu maaso because olwoyiza okugumiikiriza cyane kasita kitandika okuyingira mu masomero. Jjukira Munnayuganda emu ku section ebadde ebeerawo kebbanga epanvu ennyo nga obutemu obadde butera okugibeerako bubadde bwekuusa ku muliro. Njagala kujjukizaako kanje ekikuddiremu nti amasomero tubadde tugamanyidde ku bimu ku bisinga okugasumbuwa kugwokya. Kati kino sekita etandise okujja batandise okufuna obukodyo obulala obw'abatemu kati batandise okukozesa nti kakati abatujju balumba essomero batandika okujagambula ne babatematema. Ekyo ne kiggwa kati batandise okugira akatuwa. Kitegeeza nti wano e Uganda ekyo kitandika mpolampola ogenda okunzika ng'ebintu byongedde okutandika ne kikula. Otherwise government ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni ze ndowooza mu kaseera kano keeko okwongera kati okwongera erisa ejjogi n'okwekennenya engeri ebitongole by'okwerinda n'abantu engeri gye beeyisaamu enkwata y'emirimu ne security okwongera okuba nga enywezebwa mu bitundu naddala ebikuŋŋaanirwamuko abantu abangi. Because kino kyongedde okulaga nti kakati abasajja enkola yaabwe oba bonna abali emabega w'ebikolwa bino kati bategetinga wali bantu bangi tebakyali ku muntu omu batagetinga where the numbers and where those people batasobola na kubanga beerwanako and who are those people? Students. Bakimanyidde ddala nti omukuumi osanga essomero ddamba liri mu baana 13 naye nga likuumibwa omukuumi wa kasaala omu. N'osanga essomero ddamba mu bantu 14 likuumibwa omuntu omusirikale wa kyakala eyayitira mu patriotism simanya bikoze bitya wa kimundu kimu bwe kiti. Kitegeeza you like it or not abantu bagenda okwataka oba ogenda okuziyiza bakuuma abantu abayinza okumwalumba bali well strategically well located organized technically buli kimu bali well equipped mu mbeera yonna esobola okuddawo singa baagala okubanga ekikobero kyonna kye batuusa ku eri essomero oba abantu we beetaaga. Next Edition TV gwe mukutu gwogera maaso n'okuba ng'ogobera subscribinga, sharinga, commentinga. Sekanyole program gyo kyagenda maaso n'okuba ng'ogoberera. Nkujjukiza gwe Munnayuganda ayagala okuba ng'olanga naffe namba yaffe eri awo osobola okuba ng'otambula naffe embeera netambula bulungi nnyo. Nine mukwano gwange Marvin Po yali ku kamera ensonga yazikwasaganya ebiri mu ggwanga byebyo netwongera okulisabira twongera okusaasira abazadde ab'essomero lino mu bitundu by'emikono eryafiiriddwa abaana. Twongera okugumya ate mwenna abatidde naddala abazadde mu kaseera kano akazitaamu zino kubanga twali tukyali mu bya covid ate abaana bikoze bitya ebirwadde byebirwadde kwegamba ate kakati omuzadde atandise kwegamba anoonya waanaddukira ne waagoyinga ne wamubula ng'enjogera y'ennaku zino. Netwongera okugumya abazadde mwenna ate n'okusabira abalwadde abalina abaana abalwadde n'abalwadde Katonda okubasuusa. Sigenda kuba nga nsuuka no nnaku olwaliro kwagaliza weekend ennungi tudde nga no nnaku olundi Katonda abageze maaso n'okuba nga atugeredde nga bwana babukeesezza.